tetutambula naye yagambye taata egejeugenda mu bakulu katujje imbawere wamu ekigula lugi ekipira taata lumbuye ekigula lugi obanga lumbuyoze naye oyo wamusajja wakabaka. Oli ku Inside Channel gye baleko gy'okwasaganyako naku olwaleero. Bannayuganda mwenna abawangaalira mu bitundu by'e Dubai mbatumiddeko na buli munnayuganda wonna w'asinzidde okubanga atulaba mutumiddeko. Mujje baleko gye mukwasaganyako naku olwaleero, emirimu gitambula gitya? Eyo osobola okubanga okomentinga kawo n'ombuulira wa gy'osinzidde munnaaye. Mukusookera dda nga bulabe ka vidiyo ako munnaaye nange olwakabi nabadde surprise kubanga nalabye bye nabadde sisuubira. Nabadde mayo mukulu Fred Lumbuye nti yatuwasizzaamu omukyala okusinziira engeri omusajja ono gy'ayintroduusinzeemu ekigula luggi ne ngamba bannaaye. Naye nga ekigula luggi kyo kifuuse ensonga mu ggwanga lya Uganda. Fred Lumbuye batandise okubanga munnaaye bamukolamu bamwogerako ebirungi oboolyawo yakolera abantu ebibanyumira kyekyo lwaki bamwogerako ebirungi. Kansooke mbaye ka vidiyo kano sijja kubanga njogera bingi kankabawe mu kalabe naye kye mbasaba munyumirwe. Tetutambula naye yagambye taata egejeugenda mu bakulu katujje imbawere wamu ekigula lugi ekipira taata lumbuye ekigula lugi obanga lumbuyoze naye oyo wamusajja wakabaka era we wano wenyini kubabangambye onooba onootera okuyingira ngozze ne Lumbuye akasigalo kajjako akasikonduka akasikonduka naye gosirika busirisi kuwoowa ebimasego wamusasudde we jangu oko ebyakula esoogende omusajja nga atiitema ebigambo omusajja Lumbuye omutwale mu kkoona wali taata Lumbuye mumanyigani Lumbuye oyo baga amangu ni msanji asingu kukogele vigambe vyo kuhiba ni vivao abafu ngabibu angangu ba na hake simu raba mwesonda wali awali umuliangu kuhigire saigieyo bale nona kwenye kise wagu wa atakari ya mwaji lekata ate yenga bamo kise utisi iiii kajatoro wa abafu kula ha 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 ha